Fred eno message yiyo tutandika mwatwala kuyomba mukulumbuye Fred okubanga ebyokuga bikubuze ng'obulidde omulema nga gavumenti gyewali ewanise ekulemeredde ekuleme nva kumula nekkeri abaana abo bato obulikade waabwe toddawo okubogerako mubagenze Londoni bali kusaniza gavumenti mubegereza kati bwolagula bakuguze bonywamu omusaayi kati oze kumula nedeka gatulira abaana oyagala kugenda wasedoni Asia mu bitiibwa obeere ne Doni Asia omwenganywa amagezi muve ku baana babannamu mwagala batandika kati oyagala kutambula abaana babendi kutabisobalirako mu mwago bafe webasa nti gavumenti bwoli musajja mutemukula kutegeera dda okujjako gavumenti wabobungu obuti batanti kati yokwedda uganda ni yennyini nnyini ayogere tategeerekeka oyagala okuva mu kyotandika ekufuma gavumenti kati oyingizizaamu Buganda kati buli obukiddemu na nedereki otandise TikTok twesoni wegera ku Facebook gyobosinikira Ojamate mumanyi yali Kadaama yali Ssekadaama abamanyiddwa nga Muna ne Derrick Muna Kadaama ne Derrick yali Ssekadaama be bamu ku bantu kaakati boogerwako e Uganda ye kapa emu ekyakutteyo kapa ezo teekako eya Bujingo teekako eya Kuruthon neya Muna ne Derrick ye kapa emu ekyayogerwako nti abantu bava mu Bassekadaama obwakadaama ne babeera nga bakikuba kyetubagamba wano bulijjo nti tewali mu nsi kintu kitasoboka buli kintu kasita owekkiririzaamu kisoboka wabula topiki y'olwaleero nga tunaba kukyogerako ekyo ekya Muna ne Derrick mukimanyi nti no bagenze e London gye balina shows zaabwe ze bagenda okubeera nga bakola naye mwami Fred Lumbuye yavuddeyo n'agamba nti eyo diversion eyo bintu bipange era ekintu kino kiri mu gavumenti ekyo nno sijja kigenda wala kuba buli muntu abeera n'endowooza ye ate buli muntu abeera n'ensonga lwaki ayogedde ekintu tetujja kugamba ono kyayogera kituufu ono kyayogera kyekikyamu naye bakadaama ngenda baleeterayo Kadaama abantu bakadaama abawagira ennyo bakadaama bannaabo okulaba nga baayitamu ne babeera nga bali ku level endala abataakitutte kintu nga ekyokuzanya tugenda kuba waayo wano Kadaama eyayogedde ekintu ekyo nga ye akiwakanyiza ddala ng'agamba Lumbuye ave ku baana baabwe kuba Kadaama bw'alaba Muna ne Derrick nga baali bakadaama ne babeera nga bali ku level endala gye baliko in most cases abasinga tuyinza okugamba 80 kuba nkimanyi mulimu 20% awo 10% 15 nga baate kibaluma nga Kadaama naye ng'ate alaba agamba Kadaama munnange ate ayitawo ate n'agenda e London jo buli kiriyo e life tewali tosobola agamba nti bakadaama ne Bassekadaama Muna ne Derrick babalaba bulungi mulimu abakiraba obubi naye ng'ate abakiraba obulungi oyinza okwesanga be bangi tugambe 80% kati mwabo 80 ku 100 mwe mwavudde mwana muwala ono eyayogedde bino ebigambo katuleme mwogerera mumuwulire biki bye yagambye Lumbuye Fred eno message yiyo tutandika mwatwala kuyomba mukulumbuye Fred okubanga ebyokuga bikubuze ng'obulidde omulema nga gavumenti gyewali ewanise ekulemeredde ekuleme nva kumula nekkeri abaana abo bato obulikade waabwe toddawo okubogerako mubagenze Londoni mwagala batandika kati oyagala kutambula abaana babendi kutabisobalirako mu mwago bafe webasa nti gavumenti bwoli musajja mutemukula kutegeera dda okujjako gavumenti wabobungu obuti batanti kati yokwedda uganda ni yennyini nnyini
ayogere tategerekeka oyagala okuva mu kyotandika ekuvuma gavumenti kati oyingizizaamu buganda kati weyongukidde mu nanedereki otandise tiktok twesonyiwegera ku facebook gyoba osinitira